bitabu yenu jetuli kufirudi ne tudayo mu office tubiteka ku digital ayi eh kati nkwebaza sebo nebaza ne submission y'abantu byabano bye bakoze honorable Sekasi ne kansoni sima n'abatuliriza abali mutuli sebo nyina amanya abiri eriyo kubiri oliteka nga ku bidaba kasa chairman we kasambya lukeseba lutuliriza mukuru kasekende Masaka Kirumba webali tuliriza era na ya gambye lutamaguzi sebo enemere twafuka kibuga ikibisibo efuka ekibuga mweyongerewo mugende muwambeko ku bitundu ebiri nanyewo muri mirewo ngula government bibaina bu factory butano bwe mwanyi ono e Masaka abuli abu, factory nabulaba wano wa kibingi baine bu komansi bu komansi e. Yes bu komansi bize mwanyi dala yes yeah. Mwanyi mubaho na revolusi katusabe ne sembabule ona revolusi sembabule nayo nalaba ye mwanyi nakwezo mbadde ntambula bambi balimye ne waluo ne wano egomba Gwomba na ubali mienye nye mwanye yo na zira vienga atibali organized ne mkuru stiki ni kafero kwa ni mkuru waita atara asari mwanye mwanyi jandoza ya ganti tenu tuine mwanyi gundi rigyo ni evamu bulunji nyo babi ayo gede bulunji ya ganti tuli babi ya bufuzi boka mkuru sempi jato waka mkuru sempi ubukomansimbi alibukomansimbi ndero kulaba waka ya nenyo mbiyo bufuzi bafeyo baba wale kati njagala kwebazane kansala Adamu Emijinje mu kanso kansala Senku ewandegeya nakaseke bali tuliza mwami Kasana nakaseke waliwandegeya yes waliwe wandegeya mwami Kasana enamutamba sebo bali tuliza nebotelede ko mu taxi mkuru Katuge Kufu mkuru kansala Kagwe Kifampa mkuru Lubega enakatandagira mwami Abdul Majid ekakuuto kakuto kiri ruddawa kakuto chetela district masake yu masaka sebo umubaka mutura na yeru taya muparlamenti uwe kakuteri sebo uwe kakuto na wali mbia mfuzi esonga zaba sango vya tezikatikireyo sango be baida we mba ya mbunyo abe sango be na yobu dunchaba kwa asizako nonareboa mwegundi ya jandoza nao badenga wo nambaluwa nilako nareboa abwe yani mpalanyi mpalanyi achikirireli na yotu ina ye nonarebono gundi omuyimbi rutaya abo iraba babaluwa ndeko ne mkuru mato ebuchigwe semiungu ebuligwe semiungu kakati na profesa wantu tekatai kaika chipayipayo nera vide okwagalizaka abantu bange bana satoru na kulwaba mama kubanga fena tuli wano olwaba mama awatali mama tewali muntu kunsi soba mama mwena munsi tubebaza nyo na dala mama wange yanzala abantu bakwebaza nyo bali kunzala mama wange nalunkuma sise yedirandiga yedirandiga mama enalunku oli muzukuru wa Roma kusaidieri no kwebazera mama mulongo babiri enalumansi ekitenga Masaka site nawe nkula nkulamusiza ko mkwano nkwagaliza lunaku lwapa mama ekitenga walingo vude munyendo yes kitenga site mama mulongo babiri enalumansi ne mama na matovu Matiru dao kukampu lutamaguzi nawe nkwagalize olunaku lwaba mama neba mama mwena mwena tubeba zo mulimu gwe mukoze munene nnyo naddala okufumba nge mmere waka okuzaala abaana n'okulabirira abaana kubanga eggwanga lino olitali naba mama libeera ng'ensi eri naba mulekwa ate sebo omulamwa gw'olunaku gwa mama wa Gakibayo mukakabano Sara mukakabano Sara oyo ali lwetamu ali lwetamu nawe nkwagalizo lunako lulungi sebo na lebose kasi mama we katika mujali mange jali nakatandagira aho mchalo lulungi na mukalo mchala na mugalusi gwe nkutegedde nkumanyi uli muganda wa bakalunja awo nakatandagira nkumanyi sebo mama wo mumanyi omuramwa gwa soso wa Kidwanti ndi profesa mama mama wange jaiba mita Joyce Nagawa abira bali mu bugerere
mama wa professor akende kunkonira konga ntegeze mama wa era Steven Kafero abera kujao professor wa Rusimbi nawe nkwagaliza olunaku lwaba mama era ne mkugulia yu kilo ye nyame emu njajiweleza webo kilo ye nyame emu sebo kanji kuenga kanso kachi baya araba sebo za wange wabigambo vinja ayo jage na state house bokuwa abana bokuwa abana wakuwa bonna ne mama wa mchala mukasa mama ujali nawe yani ye mchala katusime sitera katusime sitera mama wa mchala mukasa nawe nkwagalizo lunakulu aba mama gachibaya abako jao gachibayo sebe nyama zemba njugura kojawa gule nyama kakadi professor yes Bible ye gamba mruzungu my people perish for lack my people perish for lack of understanding okubula okumanya abantu bange basanawo olw'okubula okumanya kati gwanga lino lyonna lisanyeewo naye nga ate ffe tumanyi abantu bamanyi ekyokkola bamanyi ekitusanyaawo naye bakikoze deliberately okutusanyaawo nga kati b'olaba Museveni we yakikola deliberately okwavuwaza bannansi n'abakolera bannansi nga bagagga gamba laba ayina kasente mukama wange tandikira okubona lebo lutamaguzi oyagala kulaba naye kenyinyini bwe buli mu gwanga lino tambula komu byale nakuzina abantu emere yafuka kamere abakolanga nekati okukola tekuchalu era njagala kwebaza nnyo professor otero kuba obuyimba njagala kwebaza nnyo sira kulira nyimba za wano kujja kompiliza cha njagala kwebaza nnyo njagala kwebaza nnyo onebaliza ko mu program ye nyimba professor omusajja go bayita King Saha yagamba je nyimba cholu yakuya kayimba kali yao ka mulembe nnyo unalewo obadde tuna kauli ya hiya gari demo kulembeze banna kisa ya kubia kaiba kitumanyi bakaita okundi ebisera ogamba ogamba bisera ogamba bisera ogamba kaiba chako ndio za ke kono za kaiba basa ngemwa nsira kali na wangi zeza bila wafe engudo byafu kabigudo ajako kogamba ajako egate ko mu program ye chikadi ku mukuru King Saha uliriza nyo program yafe weleza professor akayimba ko bakayita iranja kuwa ye nkoko bofuna akadde King Saha ngo itakeru wele akayimba kakusanyusiza nyo kansanyusiza nyo era na chizude nte gwanga lino lirina talanta nene nyo era sebo nkukusabye kubango lya atakaka atako kaka sebo we zibu bwa mwe kakati egwanga lino lisanyewo olwa abantu bafo kubanga bamanye ekyokkola nene basala obutakikola deliberately nga bolabe naku zino osanga minisita nga bamutwala kumacha nayita kuwanuwe ne ku pavement babavugira ko kati balamuzi ba minister bonalebo nze nabagamba jempiteo sikyagala mutuite bonalebo mutuite bakise ngekwanga terichali na bonalebo sebo on testify nze testify nze kwanga terichali na bonalebo professor sebiteso fetugamba ndi ne katula mu state confession is causation bebate chikwa cho bwa honale bache yambude kubiti mutuite bakise kubiti ache yambude bakise gwe kigambo chichingo kunsanyusa anti bana mateka musoma soma nye bitabo olwokuba gwe ebisera bye bimala mu byafuzo ilo kubato soma nye ekigambo kye bayita honorable kitegeeza nti ebintu byonna by'oteesa mu house biba honored ne otubeera mu ggwanga nga waliwo akakundi akawamba ensi yaffe nga katukapukyalinga ne kapukyalinga n'ebirowoozo by'abantu betwalise ba honorable ngaffe ne muteesa mu parliament tutusazeewo kino naye ne bawulira nti the parliament yateeseza Museveni ateeseza bibye tubate tukyali ba honorable tuba tufuse bakiise abakiise bakiita batya mu Luganda mu Luzungu representatives
Representatives. Unale bobo mwomulaba mwite representative. Ndibaze gwanga kastabe bana abachebaite nsonyi oli bwakugamba nga anti nze sirina nsonyi kwegayiride musegulire ne bwaba muganda omusegulire ne bana abensa nosanga omuntu alina okukola ekintu kyalina okukola naye because of money n'akola opposite ne mukwasa omuntu ekkubo nti ekkubo lino mu 7 tweweze sente likolebwe n'atuula eri ne badirabe n'abagambo bali ya insi tano mukoleko biri abantu ne bali ya sente za mwatene mukomawo ne mubakubira mu ngalo kuba babagabidde obukunkumuka yensonga lwaki nkugambye tetukyalina ba honorables tulina ba representatives representatives nawe nga mukise nange ndi mukise mungere nyo naba honorable yingirira muwa ati chembude bibalo wana mukubala wana wetuga amareka mwe mwagakola chembade nkulirating nze tekine etagisa na kukera wange kumbala naye nga tubadde tukubiriza abantu okola kubanga government bwegamba n'esaba 320 billions ne tusaba sente nze ntula ku finance committee ne tugamba tuallocating sente zina abantu basobola okubalibwa mu budde ne wakubadde abantu bo banoonya reason ze batalaba okubabala obabala kubateerawo makubo wagana deliberate togena gate amakubo bagataddewo va ku bino byolaba ku TV bano va ku byola obabala kubateera ddagala mu ddwale ddagala bwe mulitwala emisana ekironga muli jayo obabala kubawa musaala nti maybe kubaga ati ne muntu afuna omusaala era baalubatu bebafuna kati omuntu agera neebuuza naayita mu mubaka wo wa parliament nti waye representative wange kigamu kiddamu representative wange w'omukiise wange lwaki mutubala nga n'omuntu olaba alina konsa memba parliament ayinza kunyonyola lwaki mubalibwa anti kakati ne bw'omunyonyola nze tubadde tugezaako okubanyonyola kubanga omugambe kuva luli babala nkyukakyuka kyeyaliwo okenda okwekanga bambi ono ne baba mubalanga tolabawonja babala okulireetinga services n'omuwendo gw'abantu n'omanya nti wano bwe tuba tubaze nti ekitundu kino kirimu abantu bwe bati beetaaga amalwaliro amalwaliro kaakati almost ga private ge gakola olaba ebizimbaawo ne bakugamba lino ddwaliro lya gavumenti naye nga almost buli kimofu nayo kya sente ng'erinnya lyasigalako nakaseke main hospital government hospital erya wa maama wa gakibayo mukyala mukakabano Lyantown the main hospital Lyantown the main hospital oinakuwayo sente abatawadde eyo sente teri akukolako nga n'abasawo bennyini bovaayo okublaminga noka naye n'omusawo atafa ku mulwadde kuba ffe luli edda ng'omuntu we baakutwalanga mu ddwaliro ne babanga tebanna bakujjanjaba n'omusawo kukwatako obukwasi ng'otandika prosesi y'okuwona naye olwaleero ku mulembe gw'abasaatuuse omusawo ayagala kusikanga ali mu nsiko akuwalula akusuula eri abambi abantu abalala ne beebaka ku semiti abalala aliawo okumanya ffe abava eruweero twejjusa obo tetwakunenya wakola ensobi naye ebbanga bwe liyiseewo tukizudde nti twalinako naffe ensobi okyawanga omuntu olekamu akatonotono obote singa yali afuge gwanga lino naamini we president Museveni ngawa mchao nze ndeka mwaka tono tutero kulia we mwebaza nti yateto aleto tulo nakasimu bakubiro kwa abaso mobaitako bafurute misana akasimu bakubiro kwa ati sikwata ate mu meeting mu state house nayo sigenda akati chikuya gabali bade kure mu nyumba ya basajja ngabo obote naamini bayagalizanga nye gwanga lino nebuna nebanansi ngero oli bw'oyogera nti mu na Uganda ng'okiwulirira ddala ensonga lwaki olaba ennaku zino ne bannaffe abava ku nsi ez'okumulira ne babeera wano oli okumuyita nti munyarwanda akiyita kivumo nobuga ti nedda abanyarwanda nabo katonda abatonda nabo gye bali topitotwa omunyarwanda omunyarwanda nedda kakati nkugambye abanyarwanda okubayita abanyarwanda abasi munyarwanda oyo abanyarwanda beyaganya okuba abanyarwanda gwegamba gasumba lulenga n'agaana
omuvandi mama afisa tarika simu wali simu uliliza na sazi Monica Kanyarwanda omuvandi mwe na sazi Monica mkutumide konyo ya Ghana ntiyeba muite muvandi mwe basumba kakati abantu batekangawo kye bayita national pride ngo kuita muna Uganda you feel Ugandan mekati fo wano mu mwaka gwa 1986 Museveni nga ze wano yatta kye bayita pride nga bantu benyumiriza nyo kubera America omumerica ndi mu America ze ndi mu America naye amini waliwe eri ensomesa jali atadde mu bana Uganda nobote yokubagazi sensi yabwe nga bwotuka mu dwali tosukana kubuja anti ono musawo kyankolako a doctor is a doctor regardless of where you come from a teacher is a teacher obanga wava lyantonde ewa kabula oba wava mbalala oba wava mbale in fact bali bataddeo ne system nga tukola ne ze Twitter regional interchange mu education ngo omuntu ave wafe na kaseke na asomere enyakasura ngo omuntu ave wafe ruwero na asomere eno ebutiki era bachachikole era bachasomere ku mulembe gwa basatu sebebyo nababise abanga masomera mu masomera gejja twabanga ne zebaita regional school pride schools yes. Ngabo yogera ku King's College Buddo bamanya oli mu Uganda ya Buganda St Bernard's College Kiswera na Miryango College boyogera ku Sakinda Busoga College mu Mwanza mu Busoga ngabo yogera ku Busoga College mwiri ngabaga butiki no fulume na bumali no gende no mumambuka ombachi no yingire no mubanyankole mubanyankole bali nanga ntale naye kati abasajja abavanduzi bano bwe bajja buli kimucho nabakise buli kimucho nabakise amasomero gachali yago goyogera kugachali ugasomesa burungi nyo era abana bachagasomera mu no pride yabo yafa tebachi yogera ko ntale school tegacha atola abasema kerere fobadenge makerenga tugamba uye ne Harvard of Africa nayo lwalero sanga ne profesa nga temugudde olubeke abanja tebamusasula alabo omwana gwe yasomesa lwehululu akola mu Uganda Revenue Authority alina sente profesa zebamusasula lwehululu zagulira mwembwa ye nyama wiki zebamusasula profesa omwezi kati bana abasijja bwe bajja bata kye bayita national pride no muntu ogenda okumubala asoka nanonya region pride ya wachombala ombala kunkolera kiwande kawo tompa makubo amalwaliro wagwande kawo education wita ne wunyana aba police be babaze kubanga aba police nabo lwacho police chembala anti kati omubali au mukole kochi baje pepa kole ko police chembala chembala wa manya abantu kibe baje teba manyi wo manyo kole ki soko kutekatekera tekere tekere wansula of the last 40 years sense wakatandi ko kundaba kati kanjagala kuga mu waka parliament nga yayogere anti ulidi ja chebo bino byange ne kora disclaimer yange kakati kubikolerere mu state house yamu kakati mbadde nkugamba fe tubadde tukaka abantu baffe nokubagazisa okubabala nti genda bakubale regardless sumanye embeera mbi tumanye tebajja kubawa mirimu olumu babalanga abantu batusobola nti bajja ba mirimu ne kati otuka kuba CEO begwanga bonna bava mu kitundu kimwe kyegwanga all the CEOs of this country come from one region enaku ezo omukyalo ono akulira Equal Opportunities Commission Safia Nalule yali member of parliament enaku ezo waliwo akakiiko kafaka Equal Opportunities baba gamba mutuletere report tulabe regional distribution y'emirimu gyeggwanga eno ku top ne baleetanga ebitundu 85% abasi obo nabava mu kitundu kimwe kyeggwanga ne baba summoninga mu state house Museveni ne batula wali crash the report era nafe twa tugenda ji discussing ako mu parliament the report was recalled kakati tusobola tulaba yes tukaka abantu baffe mugende mbabale mugende mutekeyo bibaba buzanze waliwe yambuziza waliofunye ku sente za PDM programs za government ne mubuza sente za PDM nziwulira nange ni wakubate mukubana bakikubuziza bakubuzo namwe baba wa za government program za government kati gobuza nze bampanze ndi mukongo mubaba bakapale me baba wa CPM nedda kati kankubuze nze siri nabanganda zange obayida bondoze
kati jebalie masaka ekitenga jebali mugwanga liona kakati omuntu wange nebwembanga mulina wano ne mugama ati why sijja kuwa buli kimu nawe genda accessinge kuchi government programs za government za government nensanga mama wa gachibayo gachibayo yali badde takera nakulunakulu aba mama kuba mulanga nti sina kempereza ayo anawereza nenda sebo baja anawereza bacha kulabira simu yange yakulabira aganda bacha ato chipera kwenze nawereza nawereza kango gambe cho kulabira eja unalebose kasi yali badde takuba mulanga nti mama embera mbi nga wabiru webi ntu government bechichika katako ntu omuntu bwalwala kati waliwe ndwa dezine ze baita special cases ngeza cancer ngo omuntu kimuka katako government yo yenyini okumujanjaba kubanga obujanjaba buli beyond family yete sobola neno tukawali ekyuma kya cancer kati naye bagamba mbuchafa dasimanye emyaka emeka chetuateka musente ogendo okulira nti Museveni ya Zimbia masomere Tanzania ogendo okulaba masomero ge ya Zimbia we gafana nanga gamulembe nyo uyo bwina abawo ya president ya Zimbia masomere Tanzania sebo byenjogera ko nagaye ndi mukulembeze hey. Siwayiriza era sebo esomero sebo gachi bayo gwe munabwe njogede lya bulimba teliri yebaga njogede lya bulimba teliri sina ko kumanya sicho chesi nako kumanya kakati gwe mba ona lutsa makusi sebo ndejirira ko okumanya kubade amazima gwe mba tuko wano ndo kutwendo ko lutsa makusi ogendo okulira ndi timu yavudo wano negende Rwanda nezimba yo ntale owe kitale nyenyenyenyo nobuza anti kakati fuwano mu Uganda yes mtu wazete tuganya era tugamba abantu bafoku babala na ye nsonga zaffe ziri ludda wa ezituwazisa kubanga mtu gamba okutubala mwagala kutuwa services ze kirungi no kuteka teka na ye gwo mtu ateka teka nga kiringa professor bono je waffe enakaseke no labo omuntu ali mufumbira akufumbira okuva kusawe mweyo kumacha tamaguzi kapulu tamaguzi bakufumbira cha kasa ngombe okuva kusawe mukumacha meziwera sawa 12 chaitana bakujja otuka nobuza ndona afumba chai akolachi kakati we mubera mugwanga nga baba bala nenga bano baline ebirubirirwa byabwe ebyenja ule nnyo kwanga sebo nze ni musajja mulimi era nagamba nti nagamba president Museveni nti bobo yagale gwanga lino lifune economic revival olekerawo okwewola kuba kati weweze buli kyeggwanga kyonna okitunze kufakti tewali kyoti kisigaddewo n'obugudo bwa train anatera obutunda ng'oyagala okuyagala okutambulira ku bano tebali na kirooto bano tebali na kirooto kikolera bannayuganda kirungi ng'okyabalabawo ngamba gwe mama wagaki bayo omukyala mukaaka bano ng'okyabalabawo okay kujja ngo chabala ba mama wa honari bichi bigendera bigebirala onali kakati ife twali bade tugamba fe wotubuzi wo watu tusanze mucharongo tubuza okola muri muchi ngera bwe bambuzi kwambe ntinze ndi muna bya bufuzi ano nze nga sina politics ze temporary job era chovola ba bantu abajja bya bufuzi babifura muri mu bwe badde no sanga nti omusajja ali mupye bisanja bina nenga omuno anonya no mutwalo na gulombanga tagulaba no sanga nti mupye ali omusajja ali sentebelo C5 ebisanja bina nganonya omutwalo kubanga abamo ebyofuzi babifula ki mulimu nzenga sinafuka munabya bufuzi amefama umba era sensa seno ngezo kumbuza katugende abali basibulo mu dikwende nenga tandete ya sensa sazo kumbuza fama ali badenga mbantu mbuzi za ndi fama birowozo ki government byeri neri ali nawo buzo wa sensa soyo ato buzo oyo yesa information senga kubanga ko eno information iteko ma sensa se jam parliament egena ku jam parliament mu parliament mbuzenti yes bantu bazefenga abalimi ne yente kateka ki ya government jeri neri abalimi kubanga tuli na abalima kaso mu large scale okay. Regardless tulina abalimi abalunzi bente kuba omulunzi wente ne abali wango omulimi government omutegeke dotya tulina abalimi bavania bavangeyo mu bitundu bye Masakeyo kitundu kikino kyali manga nyo vanira ewavango na lebo former MP Kiyingi Bukomansi pesa abantu be Bukomansi mbe bayida be balimi nyo
bali minyo nyo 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 waliwo bako agala jiru na bachalira ko njaku bachalira abo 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 baba bagala nziyo bachalira baite kyagulanyi president wa mujja kunda baba mujja kwatagana ne hona revolusi katushaga kale we kakati wetuma ro kufuna information ono oba data obaba no bamkuru ba sekasa abaso magobaita data natumazofu na data ni tumanya nti ono data tugenda mutekawo mukutandika okukubaganya ebirowoozo ne tumutwala mu NPA. Okay. NPO jibanyi National Planning Authority. Eya muvawala omusa adoyo omusogo omugeze eino omusa adoyo omugeze eino era nali nsubira yagenda okuba ne governor wa Bank of Uganda. Wali subira musubira ati baluda. Kakati wogatta ogatta wa NPA sebo nange nkwagaliza kigolaba gwe nsobola okwagaliza okuba CEO wa UCC. Nzonjagaliza anga sebo mkama wange. Nzonjagaliza aki. Enaka kati wotugatta fe parliament ne tukwataganye naba NPA National Planning Authority yes. In conjunction with the cabinet oba executive nga tutandika nti data ono tutandise tutyo kulaba gwe bajje mu field nga tumuteeka mu practice nga aganyula abantu abo benyini be babaze nesi kutule eri mu state house ne mweteeka mu akabondo mu mukodomi wo mutabani wani bagakibayo mutesa tese bintu katibigenda kuyamba gwanga bulomero teka take namba ya simu jogendo kubawa abakungu abo kasoke okwanjula okwa amanyi kwanjula gagadde era nga choyino kola recording akatambi nga enakuzo tuli kumulimbagano kwa WhatsApp o recording akatambi yako nga otuwe nsonga lwaki guwandi agadde tukolera okwanjula akukuliza akasokera ddala oyino kubanga wakyala nga ekikubize ku kwanjula kuka wakyalo manyu kukyala wano mu Afrika tukuyina tukuyina anyankole bakuyita okuhingira bakyalo ni kakati wa vitu kuta kukyala okuchala ba okwanjula ku introduction naye okuhingira babanga abasibula giveaway okuhingira kyekyo giveaway obugenyi ne mukyala obugenyi ne mukyala ne muleka ati oyina okusindika obako ngo tuwe ensonga lwaki gwosaanidde okubeera osindike ku 0552239693 kafana nyako ninga kijja tuyamba nnyo nga ne bwoba mukyala owangula ne bwoba mwami owangula kasamba babiri nga wakyala era oyina omukyala oyo wakyale wambu ewaabwe ne bakuwa ebbaluwa ganti ono tumanya abeera naye embaga yebadde ebulako ebisigadde byonna tujja biteekamu tuwafunya bakulu abatuwe opportunity nga ya mani tujja kubisa mwela tumuko tuguchosoze nyo gubele ku interneti gube tujja kunikana kana nafe na makanzu galigi baita amakambwe getujo kusamu kuoru amakanzu ya tusubira ndio na tumuko za jatu ele kilako ila kwa nyenyeze mtu wana wikanga atachirimu haja kuwa bize mkachiku seka singa uumba umesonga yeri njala kutenga sina gende kaso kekiba ya bada kuwa kanyenyo kusonga jolu mirizanti waluo okudibu desento kula bikanti nga twale tukusa akasani katono nyo onoko na kune kudalo lye rubo aunga sitegera lwachi atolingiza mwana nga esede eno yomu musoro yagendu so bumbi bisatu tutwala abantu 10 ne bayimira mu nyumba mu mulyango gwo muntu obane baba wane kubutebawo badu ganyo nuno ba wakachai ne baga ne banako kubuza kajojojo buzo ki uno kyabenga okudibu da sente kirambulu ligwanga likitegere wenji dabedde mu mbere eyo ti senga oyagala okubuza abuze sente ze bakuwadde ku nsansanya yazo okulietinga wonyo okula nti abakoze babadde bangi kyera wabadde osasula kingi wazimalidde mu expenditure zino zika kati bogenda okubala batambulo babala 10 bogenda okubala bali olya obala bali ya 10 omusaalo obala 10 ninga actually nti abakoze omulimba abadde babiri oba basatu kyovula bakayanira ne sente kubana okubasa sura bicha azibu wadera wabibulira walua batade wabikula batu sinewa bagama anti mitani itano wakati hafe tutuja kukula tibaba gambi na unga batu tindika anti checho chenabu ziza kanso mwaba somese za banga chi kubabia bibuzo vyo nabi beira yo bandi genzo ukuja mubantu ngatisi vye bituraba ngabigwere demu njumu chi munda ntimugenda kole naku 10 na hini naku 5 zizino mutandiko kolo umuli motivating bagendo kumala ketano nga baso volo kukolela ina kuendala na yolo naku uruso kante tulide na meri fete tunalaba kuchinduka nembi laba ngebi taba debye rufu
mwabade gwolabe ngati mwabade mu okuspeninga obubi kyabade mu kanso sebo muri de omukuru sekasi muri nti ensonga yaba omukuru sekasi engeri jarengedde ensonga zeetaga mu okurungamizibwa murungami neyanza nyone yanzege mugana nge professor Walusimbi nabo bonna abawuliriza b'ekintabuli ky'omuziki abagiye kumiddeko esawa zino kyenjagala okutegeeza nti ekisooka njagala okukubiriza eggwanga yonna nabo bonna abatuwuliriza okwetaba mu nkola ya gavumenti eno ey'okubala abantu enkola eno yateekebwawo etteeka lye tuyita Uganda Bureau of Statistics Act etteeka lya UBOS lyasookebwa basooka ne balireeta mu 1998 lize likolebwamu ennongoosereza ababaka ba parliament kubanga obooli awo be baweebwa omukisa ogwo mu 2018 ebirala 2021 so baze bakola ennongoosereza mu tteeka eryo naye nga omulamwa omukulu kyasoosowazibwa nti eggwanga okukula liteekebwa okuba nga limanyi abantu be liteekateekera kyova olabanga ekitongole kya UBOS ekikola ku bibalo obooli awo kivaayo n'enteekateeka eyo buli luvannyuma lwa myaka 10 yes abantu babeyongeddeko okubala abantu kubanga okubala kuno kutuyamba byonna n'okumanya bantu ki abali mu ddiini bweti bantu ki abali mu kikabu ekiti abantu ki kugamba gwe bw'oba weddira ngonge oba fumbe twetaaga n'okumanya abantu abo abali mu kika ky'effumbe oba ekyeweebatya weebale nnyo so kati okubala kuno kugazi oba kunene gavumenti kugiwa ekifaananyi ekinene oba oli awo okulaba bwe bateekateekera ekyo kimu ekyokubiri okubala kuno nga buli luvannyuma lwa myaka 10 kubeerawo ndowooza nze oba oli awo okubala kwe nasooka okulaba kwali mu 2002 Jeje myaka kati abiri. Yes, mu 2002 bajja ewaffe era olunaku olwo okulunda tekwaliwo. Mwasigala entity zaalya? Anti tutuina padoka. Tuina padoka. Naye bino bye tugamba nti tugenda okuzirabirira eri mu padoka n'ebirala. Mama wange yangamba nti temugenda. Bagenda kubala. Gavumenti yaleese enteekateeka y'okubala abaki? Abantu. Era ne bamanya n'okumanya bameka abasoma mu nnyumba eyo. Bameka abaine emirimo kiki ekibabeezaawo n'ebirala obaoliawo gavumenti okuteekateekera abantu abo so kakati bwe twava mu kubala kwa 2002 obaoliawo netudda mu 2013 results zajja mu 2014 naye bw'obala gaapo okuva ku 2002 okutuuka emyaka 10 gyali mu 2013 yes. So census ey'okubiri eyo nehandolingibwa results ne zijja mu 2014 wadde abamu boba okubala okwo bakuyita kwa 2014 yes. Naye nga kwali kwa 2013 baabala ba, bayisawo akabanga katono bakolemu kadire ne baleeta a result lwaki baadireyinga twali tukyali ku manual system ya kuwandiika enkola ya kuwandiika mu bitabo era abakongu ba UBOS by then bajjanga n'ebifayiro n'ebirala najja mu makanga balina ebifayiro nga bakyali ku nkola eri eyedda naye kakati munnayuganda atuwuliriza tulina okujjukira nti tuli mu kumayuguletinga okuva mu analog okudda mu digital system ku bintu bino byonna ebidigitalizing embeera tukola kuki kubanga bali betwepankirako abagenze ku digital bekolera machines ezaabwe kitegeza fe machines ezaabwe zetugenda ezitwala okugenda mu kintu ekirala tugula nguli don't use that very expensive ngati ne manual ekyasobola okubaawo enkola yonna nga obadde migrating okuva mu kintu ekimu okudda mu kirala waliwo byoyina oku experiencinga mubamu okunyigirizibwa okutondo nze eri gye nzaalibwa bwe twali tuva mu nyumba ez'ebisubi enyumba ey'essubi webale nnyo okunungamya bwe twali tuva mu nyumba ey'essubi gye twayitanga ebinyatsi akasiisira okushakaza ebinyatsi kakati nga tudda mu nkola eyava satayo eyebbaati era waabeerawo obaoliawo ebyonooneka n'ebyonooneka kakati bwe tuba tuva mu nkola eya manual nga tudda mu nkola eya digital nga UBOS obanga government wabaawo ebitukola ki ebitusoomooza omuli ensimbi ezeetaagisa muganda wange ezabadde ayogerako ensimbi parliament bwe yali ngeziwa UBOS yazijiwanga eyina okugulako n'ebikozesebwa
ebibalemye okozesa omuli tabu zinebira abanda bange ebibalemye okozesa au ngenda kujawo atenga eranga tunagena nakano kuongere ko tondi achirimu chimuri parliament bazi bawako malobe etaka kutendeka kakati sewo wadda abana ba senior 6 kakati gaba kampani zibalemye ulira muganda wange ensimbi muganda wange zabadde ayogera kavude katika ensimbi yazibalide oboli yao kusasura bantu nebira bakozi nebira na ye okuteka teka program eno ebiyo na yetagako ensimbi echo kubiri wubos tekora yokka wubos ekora ne stakeholders nga government ezebitundu local government ze twitter local government lwachi ekora nazo nti obori yao nazo beziba zisabe ensimbi ezinarabirira abantu bazo zetago kubanga zine ebibaro mu district yerwengo mu district yerwengo tuina abantu bwebati tuina abaliko obulemu bwebati tuina abachara bwebati tuina abavubuka bwebati nti ba stakeholders oboli yao mu district yeruwero bino byebivuddeyo so kakati enteka tekeyo nga yeta agensimbi oboli yao ate zitali ntono echo chimu echo kubiri mubaddemu okubangura chetuito okutraininga okutraininga abagendo okukola omulimu ogwo abagendo okukola omulimu ogwo mubaddemu recruitment process oboli yao ababadde bayita ku mutimbagano nga basabaandika basaba omulimo nga basaba emirimo electronically babadde bayita ku mutimbagano yes babadde bayita ku mutimba ngukanti enkola je tulimu ya digital je tutasobola aha so digital je tutasobola ni enkola ya donda kula digital si ya digital ni fe digital tunajitu anti no tujirimu tujirimu we are in a technological advancement technological advancement yetagisa mu stages toyinza kugama edda ready ezaberangawo si tezatambuliranga ku speed wali kodingiranga kubaita ku entambi ah webale nyo erango lutambi ogali mu radio Uganda wano jeziri entambi ezo na yekati esawa zino tuli wano ekamocha kwa kashia na ya abantu bonna batuulira yenkora ye advantage yachi anyize munyizi namba nateka ko kyenda mukaka kunyize satina nateka mwe yes alirwe tamu alieri echazanga alibu komansimbi aliruddawa ali ekasari wali omuganda wange we kasari bamita Jafari ani we kabare bugonzi nabarara abo bonaba tuulira na ye kakati nzikanya obori yao akatono tono nti ekitongole cha ubos chafunyemu okusomozebwa olwensonga nti ekintu kyonanga kitandika Professor Walusimbi okusomozebwa okotosobola kwewala kubamu na yefe mu runyankole tugamba nti akatibu kakuwa muliso kakugamba nti tunula burungi nafu wanuwaka nti wewe kona ujukila mangu tiku webali nyo mwaka kakutero muliso kaja tuweza kabaka tunula tunula kakati bwetuba anga oboeri yao ichitongole cha UBOS kubanga nabadde njogera na omukuru wa UBOS eguro omukuru James Muonge atene minister omubezi akora kunsonga eziteekateekere gwanga minister Amos Rugorobi yes Amos Rugorobi yes okay. Nabasinka nyeguro ni njogera nabo ngomukurembeze ekisoka ekyo kubiri nga arubirira okuyingirawo okuyingira mu parliament yegwango kutikirira abakozi ekyokusatu ngava mu kibiina kya National Resistance Movement nga kada ngomutukada asolo genda ko kumpeo atebye ensonga zino bajja zikubuza ebale nyo era ne twogera burungi nyo naye ebimu bya twakanyizako nti mukyalimu okusomozebwa naye okusomozebwa kuno UBOS eri mukukwata nobwegendereza era eri mukukolako okay kuwo burungi bwa bana Uganda so norecho msembi ayo na kino nti okubala kuno kwatandika dda kati kino nchiwaho na debo lutamaguzi akimanyi andi njagalo chimutegeza ayinzo okubanga akimanyi nenga okumutege reminding okumujukiza webale nyo okubalibwa kuno kwatandika dda oboli yao ne ku mirembe ja Yesu Yesu Kristo yali agenda okuzalibwa ekirecho kyali ko okubala abantu webale nyo era Maria yabali wa side yene webale nyo na heze ayasomera mu compassion oboli yao ne bako ne byenjigiriza mu Bible abakiririza mu kitabo Bible waliwo second Samuel esura ya 2 munya olunyiriri lwa kubiri Katonda ya gamba Joab ne ba commanders beje mugende mubara abantu mu Isiraeli oba mu Isiraeli loza yeyo Egypt Misiri Misiri wa Egypt we bale nyo mu Misiri Misiri okusobola okumanya amawanga agalimu
mumanya mawanga gali muameka. Yes. Echo chesi gamizi waku sensa si chitegezaji nti nebya wandiki webya soka neku mirembe ya soka bikirizo kubara nurecho nkubiriza muna Uganda yonna jori wade obori yao ubo seinzo kubange inamu okusomozewa na ye chensu vila nti okusinzira abakuru we na yogede na weguro bali mukubikorako mu local government seyo nebirala na ye mukirize bababare ate mubawe information je baba buziza entufu ekirala kyensembayo nacho abo bonna abenyigidde mukubala abantu ekisoka omulimo guno muguwe kitibwa ekyo kimu ekyo kubiri mukore kyemuino kola muulize ba supervisors bamwe ekyo kusatu omuntu abantu twakulanga tukulide mu societies ezenjawulo waliwo omuntu ngo ojja kugende uwe asoke no kubuza church kulese wano era kubuza oli muntu omukambwe yes na, get neta gulwa we bare nyo ebisakate nebirara ziri mwembozi bogulanga no, tabu no recho mbasaba mbasaba abantu bano mbakwate burungi mwogere nabo mubowe mbofu oburungi ate nokubaraga nti okubaliwa kuno kwa burungi bwa Uganda kubanga obori yao bwetubate government bwebate funye bibaro bitufu teja kola milimo jayo teja kuteka tekera gwanga ate obori yao nokukora milimo jaba na Uganda oburungi so norecho mwetabe mu nkore eno ate mujisoso waze nyo obori yao tufune government oba ebibaro byetuino kutambulirako wadenga government obayi ubos echa inamu kusomoze wo kutono tono na yoko bali mukukorako we bali nyo bali da mukuru aga professor banyo tuweleta bakulu abo na dala oyo kada wa NRM se mama namu ikireku mama namu akusimye nyo mama namu mukireku kada wa NRM akusimye nyo ndo ne kada amama yake kwali nyo aona lutama kuzi alekerawo empiga bakulembeze ba Masaka region kubanga temuina kya ndo za tulimbi ya bufuzi byoko awandi se bingi nyo awandi se mpiga cheche mpiga ndo za na Masaka baganda bali mbi ya bufuzi Masaka region ye singa abayivu mwamba mmeri adi ugera biyabu yifu ilanga wagami ndi uke Masaka yivaiwa na biyabu ndo za chagu mikiri ya kumikiri za dala tugena kusonga yu kukuronda unabutamaguzi okulomani okubala abantu machine zizo keza aleteddwa nze naliloza nganze ne nkole nani yajirete okutumira ngabaze kulengera nsonga za gwanga atumire kaze sebo kanso ni sima atali na bantu be ewa atumira sabo kwanja kumuru chiwe walashi die kalasao mwami senoge kalasa anti chitalo nye cha mama chitalo dalabanku bide na isa sobade kubeira wo ne mwami chigemuzi sebo kanso wadda otesa kulimbo ye nkowe tu nisaba nafe mtulogoze ko ya mwena mweta kalimbo nafe ye bombo na uli denti ya jula sebabu mba mugata ngansonga ya dini ne wafe mjesi yomu ne ye bombo ya jula ye bombo jibazi kamune abdono nasa ya uu wadda nisaba na yomu tukole mua mulimu mtu itemu wadde tuliba na chuka na yate che dini techuku watakani lao abonuwa nabu yewe bitu ebirozo tuja bitu alamba kule kaba malini zenu ndo zawaja kuye bongo sebo sebo nja kufundi kiranga neba za kumamango kutuka kuruna kuruna orwa Mother's Day mchalo mulonji na mgaruth nakata andagira au na umisome sango mulonji omukuru Abu Baker Kasozi na njini Valley View High School nisedebi walika wempe njene de bombo buyegu moto ya fe njagala jikuwa asona reboru tamaguzi kubaya jiguanira ekambetia character is destined so nige kiba imu kwa jiguanira ekweri obusoso zewe baino obo manji sebo webali nyo webali nyo sebo kanso kikiba yo neyanza nyo neyanze ege na ye wakuba professor orumuwe tuja mu studio wano ona rebo rutamaguzi gwa mu NHT bwano right ona rebo ayi sinza na kimo bwato bwali ndi right ona rebo nda sebo na kimanyi ze manche baita right ona rebo abera speaker parliament na ye bwajawa na ate bimuvamu biba bya kudibaga budibazi ku nsonga ya census si ne bilara tikati awonze wenja ukanira na ye ngakada ina kukanya kitegedde burungi kubanga ayogedde kucha information na yate yewa jawa na akora misinformation ni
Echwa chwa kifuaminga abantu. Uwebale nyo. Awabia buwabia. Nyingo namba. Uwe mbaka parliament. Wabala ila wali ku parliament. Ipamu kwasa constitution ye Gwanga Uganda. Bobi kule nyingo ya namu mu constitution ye Gwanga Uganda. Kawa ila kasoka. Kakugamba oine dembe to access information. Chebaita right to information. Atemu bili etanu no yali mu parliament ye Gwanga. Bale teteka li baita access to information act. Nze naze bili kumina mkako. Ok, mbili etanu waliwe tekeri arete waliwe access to information act. None chunjagaro kubiliza bana Uganda. Nti world over. Te wali Gwanga li aliru kura kuranye. Nga teba manyi ba nansi ba Gwanga elio. Baino babara. Nga teba manyi kuteka, bebagenda kuteka tekera. Kubanga gwebota manya tona aba tekera tekera otia. None chun mbasawa mweyu nire enkore ne ya government. Yoku vala, ube yoku valibwa. Ate mubawe amawulire gibana babasaba abakozi sebo mbasoso wazanyo erangezeza akonyo okukora ku nsonga zaabwe ezibaruma nokuba wabura ubori awo nokuba wa amateka bwe gagamba era banji nyo babadde bankubira ne ku simu era ndoza ntinga ona lebo ruta maguzi bwakora ku nsonga zebyettaka okuwabula nebirala naye nange sebo ezabakozi naddala ebibasomoza okufuna ensimbi obusuruju okukolera ebitole by'emmere oboli awo n'obutalabibwawo abakozesa ebyo byonna tuli mu kubirwanako era ne mbasaba nti 2026 inshallah taala bwe banabanga baagadde bansoso waze nyingire parliament ye Gwanga Uganda sebo nzikiriza nga chikirira abakozi achikirira abakozi era ne namba yange banasazi Monica bali eyo barwa n'okujifuna bajisaba ndi ku 0758 abiri munya chenda mubiri asatu mwenda 0758249239 ninsima gachibayo bagariza akaungeza akaronji obude unabutuwa maguzi butuwende nze njagala kweba zaka second katona tuliriza njagala kweba za tata wange muwanguzi mchibi waliye chikandwa chiwanguzi chichusa sebo weba likutuliriza kuramusiza kwenyo Dr. Musau Dennis Kansiri mkuru bali kande kadunda sebo mkuramusiza kwenyo mama Amine Nansana mkuru Daudi echaka sene nerakai angambie ndina ya mpise ngende mba charire kwenja kuja mkuru Kalise Koko Gwanga Grace Buyikwe Nkoko Njeru mkuru Chirumira Ronald Masaka site mchitovu nume oba ita oba chitovu munyedo nume mkuru munyenderi waguru semuto mubiru enule semuto mkuru nanjwenge kabere chema nanjwenge nange mutumide konyo mkuru Friday kankware waliebu yungwe sebo mkutumide konyo mkuru Byeseza nawe buyungwe ne mkuru Mike Zivugo buyungwe ne musomesa wange musomesa sebo Chigundu mifunyawo sebo mkutumide konyo sebo kensembe ayu professor keko kuongera okubiriza abantu bafumulanga okukola buli omwali nacha asobola okukola chikoleko bobo oli mulimirima ne abakulu ba polisi mbasaba opichipichi bwabana ba boda bano mubawe bufaini baddeyo bakole mirimu jabwe era nsaba na abakulu abali mu government ntula kachiko ka finance bwe twabadde tuongeza twayongeza abasirikale na abapolisi ranka zonna amajene polisi kwabongeza sente zabwe bino byenala bya lukuju kujjo olujambu bagenda kuongeza ako bakulu bokaba li waguru bwe twabadde tuisa sente mu finance committee buli musirikale wa polisi twamongeza ako buli ranka yonate li kusosola mbulanka ya waguru naba amaje era njagala kwebaza bafanda abakulu mulimu gwamwe zisibo kensembyayo nsaba abakulu abali mu government okuwamba abantu nabye bawambye omuvubuka ono masaba kukisawe kyenyonye ntebe abavubuka bano baba kumye woke wabwe atende mutandiko kwa wamba ni mubatuwale yu mubinanka masaba ya badako zechi mfubuka wanupu bambi ya badako lila Dubai na akuma huku wane wabwe waka neba muwamba neba mubuzao bagenzo kula ba mkumire yu mkukomero ugulie so chino tusha mkuru Museveni waje waferuwero muna kase kene bakuwe mere bulikimuto linache wasasura nore kubu wanga mbanansi mbalikebe etaize musia mbale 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 mbale
kusala kuchibanja kanso gachibayo chulizo kusala kuchibanja bubabubi okuja kwa njini itaka ni we chibanja ngamute gira ganyi nechila labu obogu zeta kukuli abantu sikila vunanyi zibabu abusuru ate nyongero kubiro mulanga abantu basaba sajja kabako kujumira bulungi bwansi yes, nigwe nobu kubo bubatu wale mugane bone mulinda government yebulime kwa musoboro kulima nyotuka kukerezia kwa sabira akagenda kukerezia kwa omukirisi tugendo olimaka kuba akagenda kukerezia omukirisi tayo olimaka kuba akagenda nao musira olimaka kukerezia nao musira honareba abe Masaka bambiki de omami Siraji Hassan Magambo abadde akora ku Radio Buddu bawangalira nnyo Ssenyange mu Masaka City n'olwekyo mbasaside ko nnyo era kanteketeke ngeri gyenvuga tegende mu era sebo ngoyo bwagambye Siraji Hassan Magambo inna lillahi wa inna ilaihi rajiun famire yengi sasirako mukuru Machumi envunano wali eri banemba sasidde ko nnyo abantu b'envunanwa nyizo obutasobola kujja kuziika nja n'enja kusindikayo agenda okunchikirira okay. Kenabadde ngamba professor abantu bafemba kubira omulanga mukuume ebitundu byamwe kutaka buli musatu sigwe mulaba mube mumanye enkola ya mwe gemukuma mwe byalo byamwe bwaba kugoba ku kibanja simu yange na dalango liwe wafe na kasege sima ino sijikuwa musima injagala yo capital ndi bubi njagala sikuru fiza ene simu yange ya byataka nga shadow minister no kanso gachi ba ya jackeri na labo lutalo tubeeramu muza katubadde mube kitundu che wa mwe liba kitabatia sango be abantu ba kitundu Hashimu chikuba mpanga agambi agenda kwegatako ku timu ya aje Hashimu Kibure babasiwe na alemu 0757 6954 mukolebu ni mvumuke wafe na kasele mwena alemu atono wa eni yupi wa dipi kumundu kuna gena mweni yupi umuwa kateguna wote katuwa na chusa chusa next year mwaka mulambanga mwaka kujia next year professor nazize kusomesa gwanga ategori mwani maindi saa nzo katikwe tulani na kamiufu saa wazi na achaba alibuanga wa demokrati na yeka kiri mupa mchibina mwali mweyegwanyiza mwenye yegwanyiza NUP sima hilo achisimu mwalimu wa mageza asigalimu DP kubanga kadi yamu singa akali generation akalini Elefu senge ya naremu. Tomo ogere na rubare uomuramu. Abantu wabuli. Kasamiriwa. Uyo. Na sebo neyanziza nyo professor. Zikirizo kubuza ku sebo. No kubuza kukanso gachi bayo. Ne sebo. Honare bose kasi katika musausi. Ya fubutuseyo. Sebo na ukubuza ko. Nokubuza kubansindika mu parliament abantu bese mutomba la musiza ko nyo banakapeeka na kaseke nga magombola ne kasa ngombe mwe balokola buli wembera ko mukyale eyo munsanyusa kati emmere ya vange Masaka matoke kati gavu na kaseke eva na kaseke lolendo amakubo gali gati ya kutusa kemiri ogalabawo nga gajja matoke gemulie katika mwe wa mwe ii ni gavu na kaseke na gende katika mwe gajja anti eyo na nuwero na lebo sekasi na ubalima sonze chemba denya gali okubeba za ntero okutambula olumonga temunte gede mu motoka kubanga ekitugano okutambula mu motoka ze mumanyi oli akutawanya ne bobango ogenze ku mirimu jimu yamba na yebuli woyita mu komo olumu nembera kapichi kange nga nesa bise tusola kuntegera nola ba matoke batema ne muluka ziita mu kati amatoke gavange yo Masaka ewamukwano gwange kaseke ndawo mu kirumbe yoyo na amatoke Masaka go gaviranga yo dala ebijaba gachaliyo Masaka vayo bya kitwe cyanjovu ne ebijaba ebijaba gachaliyo tosekera ba Masaka wali kitwe cyanjovu wali bado bakora musinga ije gembera sebo era yo nyoni na yabantu bange banje yo Masaka wabanga amatoke kati evayo bya bufuzi
Bierere. Nevi jaba matoke gacha aliyo na chito chanjovu. Chazanga. Chazanga chitundu cha Masaka. Gureta Masaka. Iyo district bajita Rwengo. Rwengo. Mubaka Fero Atarasi. Iyo wavanga yevi jaba matoke yo. Chito chanjovu. Kati matono yo. Wabasanga mubi abufuzi yo. We yo. Zenarina nko angawe chitebi nasoma anga chitebi day and boarding primary school. Nga walu anko angawa mwitanga mwanje kustafuad. Ngali na lole nga tano nga zigali tukuve Masaka. Tukuve Masaka mukibuga kyo nanga Masaka ya achirisha. Okomansimbi yoyo nanga gavayo na yekati osanga bana Masaka bali mu byabufuzi byabufuzi byoka. Kati nolwecho mbakubira omulanga abantu bewa fena kasekeru wero ne bitundu ebyetoloddeo nakasongola tebali manyo matoke bali mambo. Bantu ba mata. Namata ne muogo neri ekitundu chewa feche na kase keche north ngoma ne muri mu kubatali mata waho na lebo nyongore na yeno wansi munsanyu sabulu wempita muko ne tandiko kugama anti kati Uganda tandiso kumpomera mu byobulimi njogeranga musajja wa foli alwa alwa Uganda kase ketandiso kuomera ona lebo yagalide mukulembeze mukole ebyokwe kubagiza abavuka mu abakera mu busitense ni mukenkula byeko si kyafu den kubulira usinze Yesu gendo okole gendo okole tuweje kubatuna lebo za kuteka ona kutekera ona kuwaka twalo kamu nebo obo okoze ebintu byo munendala mu avuka kubamze wange mutero okundetera amatoke ebagaleta bandetera nya amatoke waliwe nakweza yandetera chetu tumula na gambo na lebo chotu kole dabla bandetera kasori na bakubirize era nabone bawulira omulanga ewafe nakaseke byokwe kubagiza byako ma olutalo lwaliwo abantu fera ne bagenda kati generation eriwo yakola bubato sobola kukola tukwegayiride nnyo vaawo mu bitundu ebyo weyongerewe walaleyo je bakera mu mbozi bozi so munsanyusanyo ngamba sanze mukola njagala okusasirako nnyo abantu bemvunanwa olwokufiirwako mwami Machuni Machumi kitalo nnyo sijja kusobola kuziika bangambye okuziika kwanja na yetu chali mu bya budget yenu tulwana gana na yoli no kobera ono ka budget ya mu parliament atero kujja mu parliament nalaba olutalo lwembera mu na yebo ajja wanu tasola government olutamu kuzimu sanga mu lutalo ngalo okunda yakoza yuziza walingo ndio okoze milimo rundi embosite yachi wanzima abantu bafe abewa miko rutindo ndoza mulaba bali mukulukola lwina sibe yo mu bayunura ninezo ba nabo nekubo lya ferino eria kisule na kaseke kape kwa muite wobulenzi abayunu abadde balino ditandika okulikola mu weekend ndoza bi grader byaze njagala libenga likolebwa era sebo mukama njagala kusaba mukama wange mukuru omwami omba muita master mutabaze kibowa nabadde nino okubeera nawe ku chachi ya fe nga tusonda sasa bodde kubeera okati emirimu mingi nyo nengenda kufuna yo kakadde nsobolo okubanga nzija tukwatagane abantu baffe njagala kubagamba anaddala kuchetaka enako ezo IGP ya zeba musindikide okuva ku gundi meeting jetwalya ne Minister wa Internal Affairs State mkuru David Muhozi yansindikide IGP Eruweru saba dewe ranga ndienu kubia budget nendoza yaba nyonyo de aba polisi abe ingiza mububi wetaka na abantu abajjo okusengula abantu kutaka ndoza mwaulide message tubadde tulina bannaffe abakola obufere n'obuyaye musimanyi nze nnyini taka nojosala omuntu ku kibanja okusala ku kibanja ndoza mwafunye information buba bubi yako wabaho kutegeera gana waliwo kutegeera gana owe kibanja n'agambo kufuneta obwetta ko obwetongodde nga akusalira ke kibanja nga kijja mu value yezo sente n'osobola okumuwekya okati akati na eka munana zembaddeko nina nyini taka gae kampeko eka nya ampe chapa yatu alizili nyakwa ina nyini taka echo chiri echo echo laba tutechi echo chechi na ati ina nyini taka anti kutegera gana kutegera gana kumungamuti gira gana sivive nonti gundi nzo kusarako nechila ba landlord abajaka basaraka abantu ebibanja mba webi hapa nene mubula ngabo malo kumusala kunota damu kulabika echo chisoboko kuma mulibanji nyobu fere buwa mubu tubala tumune ugene nonsangu wa msajja ngubula msajja mkuru wa tegera sina tegera chichichiri mugwanga nengo obu fere obu muliko na jana akusala kechi banja na atadana na kakula ganga kuwade nenga mutufita kuwade wade ngeze kule tirachi hapa munanga tada abalalo basangeyo katuna grupu zaba na zaba saatu sabafunye sente bajeyo mubialo
ngabaga ambabu simanyi wanonguzeo njagala kwebaza IGP kubangira information tubadde tuwanagara no musajjo simayi bamwita ntakumana ka muntu ngagamana ntakimana nti aze okutwala ekitu ekyalo kyekigegembo musimayi bamugambye mbu abaliko baliko mbukyamu ne muga a ne bugala ne gindi kasambya lukese bana abalalo bebago bakati mu mambuka ga Uganda baze wano balina obubinja bwe kwata nabo buno obubinja bubagamba mbunze kankuwe kyapa kigule gomanyi wono dilinga n'abatuze twaba utaddeko kavyeti enakase kukujako nga waliwo omuntu nga kati nganze utamaguze ngamba nguza ka kibaye kibanja kyange neyete waliwo byalo bitundibwa kwa chibabuli demwe grupu za balala baveyo musima imbu waliwe ebyale bitundi we twa chikanyi omulalo kuba ko atekenteza inagula kya lukiramba andi kati bajja baba buja mbumbukwe echapa chichi no chikuguziza nge chapa ina kya kyaloli echapa kya kyalo echije echapa chikwati kya lukiramba andi tomanyi go musaje naba ni chapa eche kyalo eche kyalo yes nga musaje naba lalanga line taka na yenga kulika abantu kulika abantu kye bakola gambo nze kankuguze ekyapa kyange goma nyoti otuke nabaliko nabaliko kati bano lwo kuba bali no bukundi kundi obuli mu majene police nga jana akakundi ka maje batandikawo kati nga bakwesonsako ubamaranga bakukwata nabwe bakulu omusajja we wo mu kisango wali eri nga bakusiba gwa simanyi violence bakuteeka ko simanyi raping nga bakuteeka yogendo okudanga batwalawo so twabagandye ewafe na kasekete lichalo chitundi waboboli na sentezo ebyalo byenda be wagaze yo jenda be yembalale yo simanye yo mugunge yembalale embalale wagazi nyo endaba wagazi oita kubisikosi kebyo nga naona ubita kunoni unabisi nabi muntengerere no gabo lwachi te bawa ebili mwenta ate bajemu abantu gambi awacha abantu subabera etakalye biliko banyanyi nyo ati chenku gambye nti ejogo wano Museveni lyakoze libabalaze nti wano mu Buganda te wali wonyini wao na yeri jebava mwankole jebagamba jebava mwankole waliwo nyini wawo nti abalalo bwa abajeri e Tanzania Tanzania ngeba gobya lina kuba yo wanu ani aleta abalalo antu Museveni yabaleta wano abalalo bajja batambula boka no bajja boka sebo bino bien kugamba sibyogera ngale mani wenzi jano ndi mukulembeze se right honorable member parliament so abalalo bebachi abalalo yegwanga abayimente tina tribe iti abako bente bali abalalo ya ulilize group yabanyarwanda bebago be Tanzania Museveni nabayingiza wano naba yuwa wanu mu Buganda bala naba yuwa mambuka ga Uganda twamubulirako na dalafa abamu bata compromise nze kubatu ina banaffe abali ne bife byamanyi wanu mu Buganda abali ya naye bachusizo obwongo naba compromising olokule tumugamba nti ne gyogamba gyova mu ankole wali yetaka ate kitusanyuse wali ebigango byente mulalo bwabadze nenteze omuwawo nti kine kigango tukikuwadde ne basobola okubereyo ne kine fujjo lye mukola mutugende tusoke tuwambe bya Buganda bwe tuva tuwambe mambuka ga Uganda kubaka tena kwezo yali ataddewo gundi mbo Salimu Salena Museveni na agamba bubaveyo Salimu Salena agamba butebali na kuvayo kakati adevu vanyo na ako maona agamba mwawa fensinze jeno sale yali agamba nti wumuna agamba baveyo jumura ngato wali abaguze yomo jumura chicho mwari muka baveyo ninga wali wata abaguze jumura chicho mubulunji ya jeno sale agamba soke mwete gireze senga ni muna kuimplimenti baveyo kakati sebo sebo mukama wange tuku gamba fe wano tewali muntu gwe bali bagobye ku kibanja nga akiguze mirembe atewali ubataka era munsi yonna ne bano boda babajja wano ne batukikinalako bwe baveyo nomga wachi today wamwe nofuno ga erige yena wano wano willing buyer willing seller yes era wano na wukiriganya na tunda ogura wano tubadde tulira bana abagamba nti baba sosola wano tewali wo kitundu kyonna munsi kiwero coming abantu ngano ekikulu nti okiriziganyiza na tunda na kuguza mateka matufu nawo omusenzo senda mateka matufu obagwokero obagwe gakibayo obagwe ntakizimano no obagwe Museveni oguze mateka matufu obagwe enkola bano je bakola obagwe rudamaguzi mboba obagwe rutamaguzi rudamaguzi rudama